Kaufuwe ya tandiki wako ukubunji samu za nyo guwa pikipiki muguanga liuna. Nechi gendira echo kuangiro kufuga nya. Na wafuzi ukufugira ambifebi enja ulu. Ayunge duwa mamanyi. Empaka ze guwange zo mundi ogwo kubiri mwishika kasi duwa nga wazi genze Kaliisizo ku weekend yenu. Chituyo kasi duwa umiuka wa president wechipine chifuga umzanyo jebiduka mugwanga Raymond Kibira. Obade mchukona maulire na kulabi. Mkutongo za Empaka ezo zijumbidua ama kampuni ya genja ulu azukulembedua mu aba Mountain Dew ni Rata Amerika. Kazi Empaka gumanyidua musio na mu Uganda anti gwe gusinga okubera omuzanyo gw'amaanyi okusika abantu ne ekifo kya Evilas kitwala emizanyo ebiri omulundi gumu omuli pipiki ne motoka z'empaka abakinabeera ku weekend eno wabula nga kino kibira agamba nti mukisa munene nnyo eri abadukanya omuzanyo guno mu ggwanga ekintu ekyo ffenna tukitambulize ku level y'emu kulaba nti ne ba sponsor bakifunamu all partners bonna bakifunamu omulundi gwe gumu. Avunanyizwa okumpaka zino katende semakula na ddala kumakubo abavuzi mubagenda okuvuganyiza atangaziza ku kinyusi ekiri mu kifo HPR. Vuga truck eyo olina okumakinga sure nti weight body weight ogipositioninga bulungi obokkirira make sure nti weight ogishiftinga neba mabega ate oba oyambuka n'ogiza mu maaso lensonga katende anyonyodde kulugendo lwonna nga bwe lunaabeera eri abagenda okuvuganya maximum 1.6 minimum 1.2 traka yabakuru Kaliisizo eri 1.4 yabana bato eri 1.2 so zaukana munti abana baina kibajjo kuvuga ekyawe wabula kisituma yanja kana umyuka wa president wa FMU anyanyode kwa batunulide singa abavuzi bavuganya mu mpaka ezenjawulo omwaka guno nengeri mpaka ze Kaliisizo yezigenda okuyamba mu abavuzi enda kozesa Empaka zino okulaba nga tusunsulamu abalala tukiikirira. Abalabi b'omuzannyo guno bakunyumirwa ng'omuntu avudde mu kifo w'atudde w'asobolera okulaba motoka z'empaka ne ddigi mu kiseera kye kimu. James Manja, Leta TV, Amasukuru.